Balungi abaagalwa mwasuze mutya nno kansubire buli omu gyali eyo oli bulungi mujebale gye mutusaako engalo mwebale kwekumira ku channel yaffe eyasenga muwoomya okola kyamaanyi nnyo gwe wenna ali eyo asubscribinga alikinga asharinga kyokola kyamaanyi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kansubire omukama abakumye bulungi muli bulungi muli safe ku mbeera gye tulimu kansubire buli omu gyali eyo ali bulungi ddala. N'olwaleero tuzze nga njagala tubeeko kye tuwogerako ku nsonga ekwatagana n'abakyala. Omanyi abaami muli eyo bangi naye temumanyi bitundu ebirimu obwagazi bw'abakyala. Gw'okwata bukwasi munno n'omudumira tomanyi oba wano we wali obwagazi tomanyi oba wano we watali, so njagala tumanye ebitundu ebirimu obwagazi bw'abakyala. W'okwata omukyala n'awulira naye nagamba nti bebi awo w'okutte weewo sigala awo lemere awo. Bangi temumanyi, so kati nze nga senga mwoma ndiwo basomesa bye mutamanyi mube nga mukola ki nga musobola okubitegeera osobola okusanyusa omwagalwawo mubeere mu mbeera ey'omukwano ng'okolera ddala ebyo byakola ki byayagala. Ekitundu ekisooka obwagazi bw'abakyala buli nnyo mu nviiri. Enviiri zino gusobola oziraba nga ezitalina nnyo makulu naye bw'oba omuweweetako mu nviiri muno ddala kisumulula obusuwa bwe obw'omukwano n'awulira ddala nga yenna awulirira ddala bulungi mu matu. Bane eyo olina okuweweetako munno mu matu, abamu bamanyi n'ogakiisingako gakomba mu kompolampola. Naye of course okikola n'omuntu nga muyonjo kuba n'amatu nago gatereka obukyafu bulungi ddala. Naye nga namwo mulimu obwagazi bw'abakyala. Amatu ago gamuteerera ddala mu layini n'awulira ddala nga w'omukutte weewo walungi ddala. Ekitundu ekirala mabeere. Abakazi bawulira bulungi nnyo ng'omukutte ku mabeere ago garumansinze bulungi naye lwakuba batabani bange abasinga tebamanyi ngeri gye bakolamu kintu kino. Ogenda n'olowooza nti okiisinga muno ate ng'olumya mulumye. Mu kifo ky'omunywegera empola okwate ku bunywanto bwe mpolampola oluma bulume. Ne wekanga ng'omulumizza ate oluusi tagambe ne yeesika ogenda olaba ate gw'otandise mu bulungi ate n'addayo ku zero ng'atannabakola kigo wenyini gwe aba akikoze nze. Yiga engeri gye bakwatamu omukazi ku nnywanto ze. Tomala galuma nnuma olw'okuba mwagala okuyonka tomanyi nabatawe bagayonka oyagala kuluma malume galuma kuba kyekifo ekisinga okuluma ku mubiri gw'abakyala naddala. Amabeere ago galuma so oba ogakutte bubi oba ogenda mumukosa. Ennywanto giweweeteko mpolampola naddala kanipa ako kanywanto ako mpolampola kaweweeteko mpola. Ne woba wakumunywegera ku mabeere oba kumuyonka yonka mu ngeri eri romantiki ey'omukwano tokozesa maanyi nabbamu ng'oluma bulumi munno. Mukwateko mpola mufiiringa empola ojalaba nga ebitundu bye eby'omubiri obizibukulira ddala bulungi. Pozi n'ekirala mu bigere muno ebigere obiraba nga oluusi ebitaliimu nnyo makulu naye ku bitundu by'omukyala ddala biyina engeri gye bimuteekera ddala mu layini. Ebigere bino osobola omuweweetako mpolampola mu bigere mpola ng'omuwadde obudde okwo kwonna kuba kumutegeka ogende ddala okutuuka mu kikolwa kiri eky'omukwano oba ekyakaboozi nga ali mu layini wennyini w'okola ki w'omwagala. Ekitundu ekirala mu nsingo mbadde njerabidde. Ensingo eyo naddala bw'oba omukutte bulungi naddala eno ku nkoto emabega n'omunywegera bulungi ng'omukutte mu nkwata eri romantiki nga tokutte ng'akutte mubbi w'amaseppiki ng'okutte omuntu gw'ogenda okukola naye omukwano gw'oyagala. Olina omukwata mu nkwata eri romantiki olabe nga omunywegera okutandikira ddala mu nsingo eno emabega ojje mpolampola mu bulago muno. Nakyo kitundu kirungi nnyo ddala kumuwagalwawo nga mugenda okukola omukwano. Kimuteera ddala mu muudu oba omuteeseteese buki bulungi. Ekitundu ekirala balongo. Abalongo abo woba obazanyisiza bulungi actually bo basumululira ddala ag'emugga. Obakwatako mpolampola bulungi baleetera ddala omukyala n'abanga aba yeetegekedde ekikolwa bulungi ddala.
tomala gava buvi eryo yagale kukuyitawo buyisa soko bazanyise obani obagambe banayinze wuyo nze akola kinzajja nabo bakufiiringe bakuwe kubo bateketeeke nti gy'olaga ddala bakutegekere nga osanga ekintu kyekyo kyateredde dda. Ekirala zanyisa nnyo engalo zino nga era bwe nzize nkugamba ebitundu ebyo byonna byonna bwe nzize mbigamba kintu kikulu nnyo. Munno gy'omukwatako mpola mpola nga bw'okkirira oviira ddala waggulu nga bw'okkirira. Engalo zino zanyisa abalongobe mu bukyala bwe naddala naye omekenga sure nti engalo zino enjala zo nnyimpi nnyo ng'ezange zino bw'oziraba. Bw'onootandika okukwata munno ng'enjala mpanvu ogenda mukosa mu bukyala bw'ojja muleeta amabwa. Ojja kuba by'okola bimuluma bulumi wabula nga tabinyumirwa. So weegendereze naddala ng'ozanyisa engalo ezo mu bukyala bw'omukyala yenna naye nakyo kisumululira ddala omukyala kireetera ddala omukyala n'ageemugga ne gateera ddala nnyini ddala. Naye obeera sure ngo olabira ddala engalo zo zirina okuba nga nnyonjo. Tojja kuva eri oba okola mu galagi ne oyirowo mu ngalo ogende otandike kutibika munno ngalo zo mu bukyala bwa ojja muleetera bi infection byatagenda nakusobola kujjanjaba nti bigenda wolera mu lunaku lumu. Making sure nti osookako kunaabako wena ne weetereza n'olaba ngo oli muyonjo ekimala enjala zo ebyo byonna biva mu kweteekateeka emabegako nomanya nti ngenda kukola omukwano ne munnange enjala bwe ziba mpanvu n'okola ki n'ozisala. Bw'omala ozisala omanya nti ngenda kutandika kuweeweeta mu mwagalwa wange oba mukyala wange mu bukyala bwe ng'oli muyonjo ng'engalo ze agenda zifiiringa. Awo onaakola ekyo agenda kukuteera wenna n'ageemugagajjira eddala nga malungi nga kyekyo ogenda oyita mu kkubo ly'oyitamu ng'oyita ku museetwe ng'era abaganda bwe bagamba. Kansubire buli omu ategedde ensonga zino oba ebifo bino ebivaako obwagazi ku bakyala. Abasinga obungi mubadde temubimanyi. Ova eri omunno otandise mugwikiriza mu mugongo, ova eri otandise mugwikiriza ku maviivi. Pozi n'ekirala kiisinga eyo nnungi. Munno yiga engeri gy'omukiisinga mutomuluma mimwa. Abamu baluma emimwa ne guzimba n'okuzimba. Oli nakubira simu agasenga munnaye nabadde nkola akabozi n'omwagala wange yanumye omumwa akyali ku treatment. Kiri kiba kya ssanyu munno tomuluma mumwa. Mukwate mpola munywegere bulungi mpola mpola. Manyi twagala nnyo okoppa ebintu by'abazungu. Ojja kwagala nkiisinga oli gy'akiisinze ye amanyi engeri gy'akolamu ekintu kye ng'ate munne tamulumizza. Naye gwe munno ogenda muluma munywegere mpola. Okunywegera kuno ddala kusumululira ddala obusuwa bw'abakyala yenna n'ata natti zonna n'ata n'akweteera. So munywegera ennungi nga topapa. Kiwa obudde, twala time yo omunywegere mpola nga naye akufiiringa muli. Tomala gapapa ddakiika buddakiika amangu ago oyagala ogenderewo ku kyakulesi. Kiwa obudde ojja laba nga nekyokola kyennyini akola ki atandise okifiiringa ng'atandise okuwulira ye kennyini yajja n'okugamba nti oluddewo dda wano kuba yajja kuba awulira nga omutadde mu layini yennyini gy'akola ki gy'ayagala. Ye yajja okuba nga yakulaga ekkubo wonaaba olemeredde yajja nakuyamba nako okugamba oyita wano toyita eno eno oyise mu kkubo ki mu kkubo kyamu. Kansubire ekyo mukitegedde ensonga ezo nkulu nnyo ddala. Kati n'abaana bange abawala waliwo era ebitundu by'olina okukwata ku mwami n'omutera ddala mu layini. Kati nga bwe tutegedde eby'abakyala waliyo ate n'ebyabaami nti munnaye omwami wange ngenda mukwata wandabire ddala nga muteeka mu layini wenkola ki wemwagala. Ekifo ekisooka mu mutwe ngera bwe twalabye n'abakyala nabo kiba kikola mukwateko mu mutwe omuweeweeta ate jjukira jeezeeza omutwe gwabwe tegubaamu nviiri nti oba onookwata ku biviiri olyabe nga takuwulira bulungi. Kwatira ddala ku mutwe enkoona eyo ogiweeweetere ddala abe ng'akola ki nga omukwata mpola mpola si ku papa. Twala obudde kikole mpola mpola abe ng'akola ki ng'akufiiringa bulungi nnyo nnyini ddala. Ekifo ekirala n'amatu nago omuweweetako mpola mu matu n'olaba nga
kufiiringa bulungi mpola ddala. Buli kintu kyokola mu mbeera eno olina kikola mpola nga topakuka. Twala obudde bwo muteeketeeke bulungi, olabire ddala nga naye yennyini omutadde muki mu layini. Mpozi n'ekifo ekirala kano akagongo k'omu mugongo abazungu ke bayita spinal cord. Muyiseewo engalo mpola mpola ng'otandikidde ddala eno waggulu ku nsingo paka eno wansi, mpola mpola muyiseko engalo mpola mpola. Ekifo ekyo nakyo kikulu nnyo ku baami. Abakyala abasinga tubadde tetumanyi wawe olina kwata mwami wo okuba ng'omuteeka mu mbeera oba omwagalwawo. Spine eyo wantu wakulu nnyo era ojja genda olaba nga naye otandise omukwata wakola ki watandise okwagala naye ajja kweteera. Awantu awalala mukwate ku mpiso ye giwawete mpola. Bano ebitundu bino byetwogerako bitundu bya kyama. Katonda yabikola nga bya kyama ate nga biruma n'okuluma. Tojja kwata munno mpiso ye obenga akutte oba ekiki. Abakyala bamu mugana ne mukola zino enjala eza artificial. Ogenda okwata munno n'omukwagulira ddala oli mulumya. Bw'oba okoze enjala zokola enjala nga si mpanvu nnyo. Muleme kola njala baana bange ab'obuwala gaalaga bwanvu nnyo. Bw'onatuuka mu kiseera kiri muno mu kifo ky'okumukwata obulungi omunyweze enjala ze zigenda okuba nga ze zimukwata. Engalo ze ajja kuba tazifiiringa bulungi. Naye mukwateko mpola n'obugalo bwe obulungi obugondo obulungi otandike omuweeweeta mpola mpola ku mpiso ye. Ogizanyise mpola mpola nga bukkirira wansi ne ku mipiira gye. Awantu awo waliwo nnyo obwagazi naddala mu basajja. Naye manya mu bino byonna nti buli kyokola tokola ng'opapa. Okola mpola n'omuzanyisa waggulu n'omuromansinga bulungi n'omukiisinga emimwa bulungi nnyo nga topapye. Mpola mpola buli kyokola manya oteekenga step nga topapye. Awo wonna oba oteekateeka anaagenda okutuuka okuyita w'alina okuyita ayingire nga kyonna kyonna kiri seeti. So making sure nti bw'oba omukiisinga omukwatamu. Abakyala tulina engeri gye tukwatamu munno n'omunyweza n'abanga talina na wasiza. Tolina munyweza. Mukwate mu nkwata nga ya mpola mpola nga bw'omuweeweetako muyisaako engalo zo bulungi mpola mpola nga tomuyisizaako ziri enjala ogenda mukwagula. Olaba enkwagula ogenda mukwagula naye mukwateko mpola ajja kuba naye akufiiringa bulungi ng'ekikolwa kye mugendamu naye yennyini omuteeseteese bulungi nga ali mwetegefu ekimala. Bannaye kansubira buli omu otegedde w'olina okukwata omukyala okumuteeka mu mbeera, w'olina okukwata omusajja asobole okuba nga ali mu mbeera eyo yennyini gy'omwagalamu. Wawo wonna wonna by'oba okola ebyo oba oli kumuteekateeka. Oba ogenda tutuuka wali mu kikolwa eky'okukola omukwano oba akaboozi nga omuteeseteese bulungi ajja kuba akwejjeera bulungi. Bw'anaaba mu kyalo n'agenda tutuuka nga ga bebi buli kimu kyonna nkoze eki nkuteeredde nkuwadde. Lambula amasiro go nga bw'okola ki nga bw'oyagala. Ate omukwano guno tugenda ogukola nga buli omu aba ayagala kunyumirwa. Ku sayidi y'omukyala naye aba ayagala anyumirwe ne ku sayidi y'omwami naye aba ayagala akole ki anyumirwe akaseera ako. Kansubire mukitegedde bulungi bannange. Kinsigadde nze senga muwoomya bannange. Teweerabira ensonga enkulu teweerabira okusubscribinga channel yaffe eno okusharinga lagako banno lagako mikwano gyo tusobole okuyiga ffenna kyekimu tutambuze omukwano gwaffe nga mulungi ddala ng'abaami tebeemulugunya n'abakyala nga tebakola ki tebeemulugunya. Basenga baffe ennaku zino bali bize tebalina budde bukola ki butugamba bintu ebyo. Abazadde baffe abamu tebakyesigana basenga baffe ensi yatabuka. Kyova olaba nze nga senga muwoomya nvaayo nzije mbabulire ekyokukola abaana bange ab'obuwala n'abaana bange abakola ki ab'obulenzi kuba mbaagala nnyo ate nga mbaagaliza kirungi kisinga. So wenna ali eyo osobola okubaako ky'oyiga wano ekiba nga kitambuza obulamu bwo mu maaso. Mpozi kano ka disclaimer. Sinze mukugu asingayo ku kintu kino. Nange nyina abakugu abakola ki abansinga naye osobola okujjamu
ekisinga kyosinza okufunamu amakulu nekikubanga kikuyambako okutambuza obulamu bw'omu maaso. Kyosobodde oyiga n'ogabanako n'abalala, mikwano gyo, eŋŋanda zo, ne muba nga obulamu musobola obutambuliza ddala mu maaso. Banaye mbaagala nnyo nnyini, mbaagala nnyo nnyini ddala, nkiddamu mbaagala nnyo nnyini ddala. Akuume atakumira mpeera. Teweerabira okusubscribinga, teweerabira okusharinga, teweerabira okukuba essimu oba olina ky'oyagala okubuuza. Osobola okuba essimu mbanja asobola okukwata nsobola okunnyonnyola obulungi ddala kuba abamu bamwetaaga kye bayita privacy, nti olina ky'oyagala ate toyagala abantu balala bakole ki bategeere oba bakuwulire. Wendi nze okuddamu kyonna ky'oyagala, wendi okubuulira, wendi okusomesa. Sigadde nze Ssenga Muwoomya ku YouTube channel yaffe eno eya Ssenga Muwoomya. Mubeere bulungi ddala. Akume atakumira mpeera. Bye.